Oli na agama nti atayagala byakweti nkula tamanyi bya mulembe. Basenga bani ne baleeta ebirabo byebateddeyo abakulu ne babiteeka ne babyanamya mu lujja ne banga okubyogera ne boogerera ne nakati n'ennyaanya n'obutungulu ne karoti obukopi obwo wajja butya omulembe kitegeeza bukopi kale nga bwe ndi ku mukwanjula kw'omwana owange gw'enzaala kantegeeza obuganda ekintu kino okwanjula mukolo gwa buwangwa gulimu ennono mwe gutambulira naye n'ebyomulembe tetusobola kubyewala abayanjula emyaka 10 emabega baali balina emizindaalo gino kaakati tugirina n'ebidongo birungi kubanga mukolo gwa ssanyu tusanyuka naye osanyuka mu ngeri esaanidde. It is the final channel, Be In The Know. Wadu wakatambi kano kakatikiro, omanyi ennaku zino abantu abakola emikolo. Baina obubadiwe batademu okusanyusa abantu wano ne wali, kino ne wali, mazina gano, tumbiza sound kwanjula, kasuka sente ngaba Nigeria. Katikira vudeyo na gamba, obuntu obu obu abakopi we mukola akola, yeta bwagalira ddala tamanyi na jebwava, wano wembuliza, kasoke kwe katikiro. Oli na agama nti atayagala byakweti nkula tamanyi bya mulembe. Basenga bani ne baleeta ebirabo byebateddeyo abakulu ne babiteeka ne babyanamya mu lujja ne banga okubyogera ne boogerera ne nakati n'ennyaanya n'obutungulu ne karoti obukopi obwo wajja butya omulembe kitegeeza bukopi kale nga bwe ndi ku mukwanjula kw'omwana owange gw'enzaala kantegeeza obuganda ekintu kino okwanjula mukolo gwa buwangwa gulimu ennono mwe gutambulira naye n'ebyomulembe tetusobola kubyewala abayanjula emyaka 10 emabega baali balina emizindaalo gino kaakati tugirina n'ebidongo birungi kubanga mukolo gwa ssanyu tusanyuka naye osanyuka mu ngeri esaanidde. Ndaba wana abayimbi ne mukereziya wabaye ebidongo naye oyinza okusalawo okubanga mulembe gwa kundisho nti ojja genda ozine kundisho ng'oli mukereziya kuba gwe mulembe kubanga mulembe weeguli waliyo ze bayita beachwear oyinza okugenda mu muzikiti ne beachwear kuba gwe mulembe ayogera ebyo abeera mu kopi ate sitwagala bakopi mu mulembe guno omutebi. Okwanjula kukolebwe mu mulembe abantu be basanyufu naye n'ennono y'omukolo ekuumibwe abalala babikopeyo mba Nigeria nga bali mu kwanjula nga bajjayo akasaganda ka sente omuko nga Livingstone bwali nga atandika okumansa sente mu lujja bagambye obugagga bukwekebwa. Era bw'obeera omugagga tukumanya naye n'ojja ku buko nga weddira ŋŋonge n'omansa ssente mu lujja obwo bukopi bwavaawa. Wano wembuuliza baddaaye obuntu obwo gw'obulaba otya gw'obuntu obwo obulaba otya ekituufu kiri nti abantu abamu balemwa n'okukola emikolo lwa nsonga za bintu ng'ebyo. Gena nula abye mikolo ku TV n'ogamba walayi nze sirina wadde obusobozi obukola omukolo naye nga ate oluusi ekintu kiba kyangu nnyo naye kati ngaye tuli wano ku final channel gwe opinion ye eri etya emikolo gino egifuuliddwa very expensive tegiremeseza abantu kuyingira mu bufumbo butukuvu oba okujajamya kuno okubeerawo obukodyo obukolebwa kyongera ssanyu oba kisuula buwangwa. Waliwo looya yafiiridde mu kkomera kasonga looya oyo yafuna ebizibu n'abantu beeri akiikirira nga kampuni oba gavumenti yagala obasasula oba biki byali awo byakusasula yisa ku akawunti yange yisa mu kampuni yange n'asibwa bambi musajja watu yafudde naye era okweyongerako mu buwangwa bulijjo ekintu kiri nti omuntu bw'afa
bamuzika kusaidi eya kitawe na ye mukyala w'omwami ono ye abadde asazeewo amuzike ewaabwe omulambo ne gubibwa ye polisi kati omulambo ezeemu egukutte looza bamala okukkaanya naye nga ye yembere ebaddewo. It is the final channel being the no. I'm out. Baby, salute me. Mama, you're sucking up. The way you check your asseti. You're sucking up. I cannot tolerate it. Come home, test my spaghetti. You're sucking up. Salute me. Mama, you're sucking up. The way you check your asseti. You're sucking up. I cannot tolerate it. Come home, test my spaghetti. Salute me. Wole la rele kezen kasuka. Zinje samona masati. Kumaiki kapolo nanti yenzaliko. Kamuze yinga wa handi sheki. Nyenye samwe yo buti sheki. Botambola nzindaba afikweki. Mojifuwa chondaba mumiriki sheki. Saluveti. You make me salaiveti. Ono pambisa government. Nimo chintu zonzi sevintu. Baby, salute me. Mama, you're sucking up. The way you check your asseti. You're sucking up. I cannot tolerate it. Come home, test my spaghetti. You're sucking up. Salute me. Mama, you're sucking up. The way you check your asseti. You're sucking up. I cannot tolerate it. Come home, test my spaghetti. Salute me. Owo manga sukari. Oya kanga gweva kumake nali. In fact, yon fumbanga fotali. Saluveti, kabion foda sekali. Ningiza bolingiza ndi muka moli. Nteka mchivu gacho wagova joni. Ngude mundaji, omotima onko tambushi. Oyenda kunkala katabonyi negalo. Wale kewa za nyeko. Baby, salute me. Mama, you're sucking up. The way you check your asseti. You're sucking up. I cannot tolerate it. Come home, test my spaghetti. You're sucking up. Salute me. Mama, you're sucking up. The way you check your asseti. You're sucking up. I cannot tolerate it. Come home, test my spaghetti. Saluveti. Wole la rele kezen kasuka. Zinji samona masati. Kumaiki kafolo nanti yenzaliko. Kamuze yinga wa handi sheki. Nyenye samwe yo buti sheki. Botambola nzindaba afikweki. Botifuwa chondaba mumiriki sheki. Saluveti. You make me salaiveti. Ono pambisa governmenti. Chintu zonzi sevintu. You're sucking up. Baby, salute me. Mama, you're sucking up. The way you check your asseti. You're sucking up. I cannot tolerate it. Come home, test my spaghetti. You're sucking up. Salute. Mama, you're sucking up. The way you check your asseti. You're sucking up. I cannot tolerate it. Come home, test my spaghetti. You're sucking up. Baby, salute me. Mama, you're sucking up. The way you check your asseti. You're sucking up. I cannot tolerate it. Come home, test my spaghetti. You're sucking up. Salute. Mama, you're sucking up. The way you check your asseti. You're sucking up. I cannot tolerate it. Come home, test my spaghetti. This is not the Swaggerific Jabberwocky. How not go down your boho? It's on the beat. Katandi kawutam disi firi munjanjula. Teke mikono wakulu ngamba mbengula. Jipopu sanse murade kati musitula. Vamu kubo kwe heta nakula wula. Data unodi konto in yo buhu. So get it, get it, get it. Naka sukala ini katonda yenyanukula. Beni nyaku stage ndulu yenyanukula. Hallelujah, gomu sumba mbulila. Praise God, mukama yenyanukula. I said I unodi konto in yo buhu. So get it, get it, the Lord is my shepherd. Maniga katonda, boma sige kubonyo ngalipanga. Wasige katondomu, boma sige kubonyo ngalipanga. Kiriza bu kiriza. Who gonna kiss to the beat? Lord God. Who gonna kiss to the money? Lord God. Who gonna kiss to the fame? Lord God. Kiriza bu kiriza, katonda wajakola. Hit ibamu yi
bite Illuminati. Nze nemende katona anga puti ni ku Russia. Nemende katona anga musebe ni ku Uganda. Siri batanga Robert Mugabe ku Zimbabwe. Niku defiance woko tuwaka ya Ghana. Ndi wa UPC wa Daniel Remye ya Tonda. Ndi mbi the green isiba mumu sibe na iwe nduko kola. Nga sula kaka sati kayero. Ayo nondi kato ini yopuhu. Njawa samula hip hop paka yomu nakiriza. Hallelujah, ngomu sumba mulilo. Praise God, mukama ya nyanukula. Manjiga katonda, boma sige kubonyo ngalipanga. Wasige katondomu, boma sige kubonyo ngalipanga. Kiriza bu kiriza. Who gonna kiss to the beat? Lord God. Who gonna kiss to the money? Lord God. Who gonna kiss to the fame? Lord God. Kiriza bu kiriza, katonda wa jakola. Wange manyika katonda Nkongo nye chigoma nawe chikusunda Bina yamba wanfamu wafala wandunda Na ye katondo mula muze ye yanunula Na wakaliza chokanga wote wanja kaliza Na kola birunji na yevi chabu yevansa sula Neva ninyirila neva mfule chitakasa Na ya manyika mukama matundi wakulu Bani nyakusiteje ndulu matu wakuba Hallelujah, ngomu sumba mbunira Praise God, mukama ya nyanukula Au nondi koto inyo kuhu Ejeba infra kamando derikito This is not a soda rivika chapa waki Manjiga katonda Boma sige kubonyo ngalipanga Wasige katondomu Boma sige kubonyo ngalipanga Kiriza bu kiriza Who gonna kiss to the beat? Lord God Who gonna kiss to the money? Lord God Who gonna kiss to the fame? Lord God Kiriza bu kiriza katonda wa jakola